Tugenze mu mutabizi Bita FM, ekintabuli ky'omuziki ekisinga. Programu gigenza gitya mu kanyomero kaffe omutabizi? Nze Namayanja Priscilla. Ate agago, maama? Amannya gange Kisaki Rosemary. Yegwe Charity Rosemary? Kisaki, Kisaki. Kisakye Rosemary. Ne maama. Buzibu ki, maama? Buzibu, obuzibu obuliwo, noonya mukulu wange. Mukulu wo? Eh, tubeera Wazana. Mwali mubeera Wazana. Mukulu wo yani amannya ge? Mukulu wange ye Sharon Nalwadda. Yani, maama? Nalwadda Sharon. Nalwadda Sharon. Ye nnyabo. Olwatuuka nga mubeera Wazana? Olwatuuka nga tubeera e Wazana. Olwatuuka yanzija mu kyalo. Kyalo ki? Twali Wazana. Yanzija mu kyalo Embiriizi. Akyamira Mbiriizi, entugenda enkoma. Nanzijayo ng'alina ka woteeri e Namasuba. Kati bwe twafuna woteeri nabeera ng'akola, naye ne tukola ne bigaana. Kati omwami yali alina omwami ng'amuyita Baliza Johnson. Baliza Johnson ng'akolera awo ku bidiba eWazana. Kati waba ng'akolera awo, ne tuzaala omwana waffe bamuyita Grace. Mutowo ne Barinza bazaala omwana gwe bayita Grace? Mukulu wange, mukulu wange. Mukulu wo ne Barinza bazaala omwana gwe bayita Grace? Ye, omwana gwe bayita Grace, naye nga mukyalo yali yalekayo omwana bamuyita Kimbugwe. Atali wa Barinza? Aha, ate mwamwami Baliza Johnson. Kati ono Baliza Johnson namuzalira abaana babiri, omuwala bamuyita Grace nga bamuyita Alex. Kati Sharon ono yakubulako atya, mukwano? Sharon, okumbulako kwa Sharon, nze nzija nfuna accident, bantwala e Masaka, bo mbalekayo wali eWazana opposite Florida wa mukyala, omukyala baali bamuyita mukyala Robina, yerandi waffe. Waliwo opposite Florida waliwo akalongooti, so kasooka kubeera ka orange, kati bateekako ne white. Kati opposite Florida we twali tubeera. Kati bwengenda mu kyalo nfunye accident, bantuusiza mu kyalo, andeseeyo nga gyendi azeeyo e Kampala sinkanya abaana be. Kati nze nabeera mu kyalo namponaaponamu, neninya nenzirayo wa Sharon. Nzirayo wa Sharon, nasanga amaka gatabuka bambi, nga bafunamu obutakanya n'omwami Baliiza. Era batabuka, kati poliisi yajja netwala engoye z'abaana, abaana baffe ne bakola ki, ne babatwala Enyanama. Walingayo senga w'abaana bamuyita, erinnya sikyalijjukira. Kati nga babeera Enyanama wasenga, bwebabeera wasenga essaawa zino, oyo omwana muwala ng'atubulako, yaŋŋamba bagenda kufunzibwa Kasenge. Sharon? Kati bwe yaŋŋamba nti afunziddwa e Kasenge, Sharon naddamu n'afumbirwa ate ogwokusatu? Aha, kati bambi yagenda n'atubulako, naye bwe yaddanga yaddanga, kati nze nali ntandise okusimbasimbamu nga waliwo omukyala nkwatiddwa ekisa. Kati Rosemary? Wangi, maama. Sharon ono agenda okufuna accident ng'afumbiddwa e Nze Kasenge? Nze nafuna, nze nafuna. Eh, nze nafuna, era ndi mulema. Oh, Kati sorry. saawa ezo kati wabawo omukyala nendokoka, waliwo omwami bamuyita Oscar David, kyaki asalira mu ya Winners Chapel eri Lodge eyo. Kati omotoka ejja nempiikingawo. Kati tumugamba salirokoka, nangamba ti, "Ah," kale nagamba sijja kulokoka, ayina embazi konze kale. Kati Rosemary, mu ngeri y'obutawanvuya nnyo, onoonya muganda wo gwe bayitaani? Noonya muganda wange bamuyita Sharon naki, Sharon. Uf, Nalwadda. Sharon Nalwadda. Maama. We mwayawukanira ne mubeera nga temukyeraba, yali afumbiddwa e Kasenge? Aha, yaŋŋamba. Kati ekikulu kya byonna, ye mwennyini yayinza okuba takimanyi nti wafuna accident. Akimanyi kutandika ndi mulema. Naddamu. Wali ogenzeeko ke Kasenge? E Kasenge twatuuka kugendayo, naye nga omuntu wata ndi wano, ate nti byokufinyirikana obutegeera bakumizigo badda kuno badda kuli, kati nga simanyi watuufu wa waali. Kati e Kasenge nenabuka ewali awantu wateekeddwa okubeera, naye naddamu omufuna nga maaso kuba nsobola kunkubira essimu. Yankubira essimu 2014, nali Masaka, naŋŋamba mbadde nkwagala baba, nemugaa nti liri eki, otambule ojje wakukola ekyondabe, nga olwo obudde ng'azadde n'omwana. E Kasenge? Eh, Nedda, yaŋŋamba mwene tava kasenge saawa ezo, yaŋŋamba mbu ava Juba, naŋŋamba saawa zino nyina omwana bamuyita Mavini, omwana omulenzi. Kale, Naye kati essaawa ya kaakati, Rosemary, tuleme kuwanvuya nnyo abawuliriza. Wabawo we wabaawo omuntu yenna amanyi Sharon Nalwadda nga yabeerako ku Ntebe Road awo woyogedde, Wazana. Ewazana, n'afumbirwako ku mwami Barinza. Yabe yafumbirwako ko ne Kasenge. Essaawa zino abaana bamunoonya. Ate abaana ani abalina? Mwami Baliza yabeera n'abaana be. Mu kubabeera nabo, abaana bakula, Bulesi yakula, baŋŋambe kati Alex asoma P7. Bannaye, maama yangu, bwobanga gyolita, maama yamba ensi. Mwami Barinza ye mulamu? Wanise. Mwami Baliza yali mulamu, naye awuli agamba nti budde ayagala alabe omukazi gwe yazalamu abaana, n'abaana bamulabeko, omutima gubakke. Yawasa? Essaawa zino sijja kulimba nti yawasa, kubanga yaŋŋambye ali side zeeyo Jjinja. Kale Ali ku mukwano. luguudo lwe Jjinja. Naye maama yayambe mukwano gwange, abawuliriza, abawuliriza bonna bonna bonna. Essaawa zino nze noonya muganda wange, mukulu wange. Sharon Nalwadda. Nalwadda, nze Nakalema Rosemary. Bannanga, antuyambe. Sharon maama, vaayo, abaana bakwetaaga. Kimugwako aba yazala dda n'omwana munne, oli eyo wafuuka jjajja w'abaana, naye tewali akulaba. Maama, yamba eggwanga, mukwano gwange. Kale diyo omulanga baguwulidde. Tweyanziza nnyo, mukwano Rosemary. Maama wange, nange neyanziza, mukwano gwange, okunkubira ku kaseera lundakirize muganda wange alabike, emitima gitukke. Kale mukwano. Neyanziza maama, neyanzeege bonna bonna bandabire, ndabira nnyo nantale otaddira ogumu, mukwano gwange, bonna. Kale, mukwano. Kadima Namayanja ne Akukabongoza nekigenzi gitya? Ekintabuli ky'omuziki ekisinga. Ekisinga ebikyamula bingi. Ebikyamula bingi. Sharon Nalwadda, okitegedde munnange. Nze Namayanja Priscilla. Yes, nange nze Anko Kabo, son of Nakabululu from Luwe. Komawo n'ekibimba. Beautiful.